Alright, oliku Baba TV eyo bwakyabazinga tukwaniriza nnyo mu program Basajja Bivule live BM live buli lwakusatu tubeera ffenna ogera maaso n'okuba nga twogera ku nsonga enkulu nga bwe zitambula mu ggwanga saako n'ebweru waalyo nga bulijjo nze Hassan Muwanga njaka butaalo mutesitesi era omwanjuzi wa programu eno esaawa kasazi kona ssatu butereevu okakasa nti president w'abantu Basajja Bivule Bwadde n'Ensolo Nkambwe mu studio mwali era nkakasa nti mwali tugera mu maaso n'okuba nga tetukwaniriza munaffe najjo osudde okuba nga otulaba abali mu bitundu ebyenjawulo eby'eggwanga mu mambuka mu maserengeta buvanjuba bugwanjuba mu masekati gaalyo mwenna tubaaniriza mu program Basajja Bivule live abali ku social media Facebook ne YouTube namwe mutufuna bulungi nnyo bali ku Facebook tu streaming live akadde kano kennyini ku Baba TV Uganda, that is Facebook Baba TV Uganda ne ku Basajja Bivule Bwadde ne televu Basajja Bivule official Basajja Bivule official kusogera maaso n'okubira nga ate streaming live program eno no liking a page no commenting tubanga tutambulira mu ffenna nga bwe tukutera okukola buli lwakusatu program eno buli lwakuna ekiro ku ssaawa 4 eddibwamu mawulire kasitagaggwa ku ssaawa 4 ez'ekiro nga program etandikirawo so osobola okugera maaso n'okubira nga ate ofuna recap oba repeat yaayo nongera okuba nga wekenneenya ensonga nga bwe tuba tugenze maaso n'okuba nga tuzoogerako kakati nno omukulu mwali sebo pulezidenti w'abantu sebo tusanyusa okulaba usoga bulaire ino iseifa alimu era buli kintu kiri kutambula bulungi mwekaza amina mwena mwekaza gye mulikola mikono gyaffe mwenna tubaagala nnyo mwebale okubanga mutugoberera mwebale okubeerayo n'okulindira programu yaffe Basajja Bivule live si ffe tusinga okwogera obulungi oba ebyamagezi ennyo okusinga abalala naye ffe tuba tuweereddwa omukisa okubeera wano n'olw'ensonga eyo kibakakatako okutuuliriza tubasaasira mwe n'abayise mu bizibu ebitali bimu obubbi bungi nnyo n'obutemu mbalinda mu Western ali mutuufu polisi nga gamba nti mu Western abantu 39 abakattibwa mu myezi gino ng'ebiri esatu so togasseko Central togasseko East ewammwe n'ebiringa ebyo then obutemu obubbi n'embeera ey'obunyazi bw'ensimbi z'eggwanga Uganda yandibadde eri wala nnyo so twogera ku nsonga ezitukwatako omusajja omuyaga mu Amerika eyo nti lwe tulirekayo okwogera ku nsonga ezitukwatako lwe tulizikirira ffe n'ensi yaffe y'ensonga ndoza lwaki Basajja Bivule live weeri awo ennyini na inspired n'ebigambo ebyo nti the day we shall stop talking about issues that concern our lives is the day we shall perish together with our country. Nti ensi lw'erizikirira bwolekayo okwogera ku nsonga ezikwatako so we shall keeping on talking tokkirizanga omuntu yenna mu abasiraamu mutusingako ekintu ekyo omuntu yenna akugaana okwogera ku Nabi Muhammad oba ku busiraamu baluga nti bwakiri obulago babusale bw'oba n'ekintu kyeweetamiddwa at least kijjeewo oba tusobola kukijjawo at least kyogereko kifo ekyokusirika mufti supreme mufti Ndirangwa yayimirira mu ekyo mukiyita mutya ffe tuziyita nnyiriri byawa mukiyita mutya mmwe yayimirira mu ekyo n'antwala ekibuli n'ansomera edduwa yagamba nti kyokola mu Uganda nina okusabira Katonda akuteekako obukuumi oleme kuttibwa oli mu busiraamu mwennyini nanga lwaki osiramuka nti abala bonna nga batidde okukijjawo obusiraamu akikubawo abala bonna nga batidde okyogerako kivumirira Basajja Bivule ovuddeyo oyo muwuliriza wange nnyo Ndirangwa yaga nti nkwagala kubanga ovaayo n'okolera ddala kolano kyetugamba nti kivumirire nanga nti ogwo mulimu ogukoze netugenda ekibuli mu ofiisi ye mwennyini n'ansomera edduwa nanga Katonda akute era ndowooza ndi ku dduwa ze kubanga byepiseemu kubanga olaba mbuze nti n'omusajja oyo byayogera alina abasirikale abamukuuma yeetambulira yekka dduwa za Sheikh Ndirangwa supreme mufti ekibuli yesu yagati baleme kukwatako naye okoze omulimu mulungi nnyo genda maaso saagala bakwateko era bwe njogera yeeraliikirira nnyo yaga nti nkusabira nnyo kale tuyanza tuyaziga oye president w'abantu Basajja Bivule Bwadde n'Ensolo Nkambwe mu program BM live
Basajja Bivule live buli lwakusatu kuva essaawa 3 ez'okumakya paka essaawa 4 n'ekitundu tuba twogera ku nsonga nga bwe zitambula mu ggwanga njala tubeera tutandikirawo ebyobufuzi mu ggwanga bitandise okweyongera okubuguma ebbugumu mutandise okuliwulira abali mu gavumenti bongera kwenyweza abali mu opposition oba bongera kwenyweza buli muntu atandise okuwoominga bweguba mupiira nga tugenda mu match buli tiimu yamaze okuba nga ewawula engatto emijoozi bagijjeeyo buli kimu kiri oke balinze bulinzi wiiso ya electoral commission nga nti kati muyingire ensiike but nade ntunulira banaffe ab'ekibiina kya FDC nga bazzeemu okulilaunchinga balilaunchinze bazzeemu okutongoza enteekateeka yaabwe ey'okwongera okwetooloola eggwanga nga bakuba enkiiko bakuba enkuŋŋaana nga bakyesigamiza ku kiri ekya President Museveni okubanga ye atalaga eggwanga in the names of Operation Ethnic Creation Tour banaffe ba DP bali mu kwenyweza nga baga nti wekataligirya ku luno ekintu kyengedde bwetuli embeera nga bweri nabadde njogerako nabamu ku bakulu mu opposition besijja kwatula mannya nabanga nti embeera weetuuse the situation is ripe for change tiwaba mukazi ebisa bitandise okumusala kakati ekiddako musawo ki agenda okumuzaalisa ekitegeeza nti embeera yonna okuva ku A paka ku Z eraga nti change anytime ejja nja tutandikira awo golabanga opposition wano tutuuse enatera okwambala engule nga batera okukitambuliza ku mimwa tunatera okwambala engule enatera okwambalwa okusiza ku ndaba y'ebintu bo nga bagamba kakati ndagule tukina tabu singa akalulu kabeerawo olwaleero oba enkya oba weekend oba omwezi guno ab'oludda oluvuganya tebasobola kwambala ngule singa kaba kakubeerawo nkya oba omwezi guno oba weekend oba olwaleero tebasobola kwambala ngule tebasobola era n'ebyo ebigambo byoyogera mbu bawoominga bantu soko babuulire beera analytical specifically bawoomingira ki bwa pulezidenti bwa masaza amagombolola disitulikiti oba abubaka ba palamenti okusinziira ku bo bawoominga kyebagala okusooka okukola kwe kujjako pulezidenti Museveni balyoke baddeko ababaka ba palamenti ne ku bifo ebirala okusinziira ku bo nga bwe bagamba njagala ofuna obuvumu nja kutwala ewa mufuti Ndirangwa naawe akusabire tujja kutuukako obuzibu bwonna tebajja kutusaako buzibu otandike okubabulira amazima tewali ku bonna abawoomingira Mwami Museveni bye bakola temuli kiraga nti bawoomingira Mwami Museveni abasajja nga balajanya abasajja nga bakubye enduula abasajja nga boogedde nga baanise obuziina mu gavumenti ye NRM nga guga nti balajanira birala balajanira birala naye ekya Museveni mu kijeemu tewali kabonero kalaga nti baagala kujjawo Mwami Museveni kakati nkatugende mu kilasi abayizi bange manye batudde Basajja Mivule University bo bagenda kwesalirawo kati tugenda kusetinga bibuuzo abantu bajja kusalawo ddala bano bawoominga kujjawo Mwami Museveni Senkagale ow'ekibiina kya FDC oba board bamwitamu ki atali it's chairman because chairman and president banjawulo chairman Mwami Waswabirigwa ambassador Waswabirigwa yagambye nti yakubye omusumaali ogusembayo mu sanduuke n'agamba nti tetuyinza kuyingira DP nga ne DP bwe teyinza kutuyingiramu kuba DP yo yalayira bo bagamba block ya DP Besigye tumuwagidde emyaka mingi tetuyinza kumwegattako nebo kiri sirudi ekyo kyaggwe kakati nabano bavuddeyo ne balaga nti nabo tebeetaaga DP nabo balangiridde tetuyinza nti okujjako nga baleese enteekateeka endala ey'okukolaganira obukologaniza awamu tebasobola kwegatta kyawedde bwe yagambye juzi omu yagamba nti tujja tusobola okwegatta ne DP ne si DP block
bayinza okugata ku kibiina nga DP yo nga party ne bakolaganira wamu so si DP block kyo kirimu ba bed wanika kirimu ba kakati DP block ojawulo tane DP kiringo omukyala ng'omwagala alina amabeere manene naye ngo kati ate amabeere sigagala nkwagala naye amabeere ago sigagala kati obaawula otya njagala mulabe ekyatuuka mu nsi gye bayita Uganda ekyo ekyatuuka mu nsi gye bayita Uganda nga kikyali bwe kityo nkoye ekirala ekifaana bwe kityo oli n'agamba nti ndi wa DP naye ng'ali mu gavumenti ye FDC ali mu people's government ate nobaga nti ndi wa DP ali wa DP okay n'ambooze n'agamba nti wa DP DP yamaawo netegeka ebyayo neyanjula kamiliyoni n'atalinnyayo n'alangirira n'ayisa ebirango aba DP emukono tugenda kutuula ffe ku lunaku bwe luti bawoomingira bubaka bwa palamenti bawoomingira bukulembeze njagala actually the hour is now to differentiate to separate the two bagala presidency over these other elective positions fenga bannamalo tusobola okuyamba abantu baffe ne bakitegeera bulungi abaagala obukulembeze beeyisa bwe batyo kakati aba DP abandigiwadde omuzinzi bali mu ssuubi ate ssuubi ekolagana na FDC bwe tugenda mu kalulu olwaleero DP enoonya obululu ng'ebuza mu DP ssuubi enoonya obululu ng'ebuyingiza FDC okay so wava confusion yawo confusion efaanana bwetyo tewaliwo kye bayita presidency byonna ebikolebwa kuwaga buwazi mu bantu basobole okudda mu parliament naye essence ya political parties yandibadde etya because nti nga temunatandika kwegatta kukola kibiina mulina okuba ne ideology mulina okuba n'ekibagatta wano waffe weekiri nti abantu bakoze party bagatta yeeno ntalikida ku DP sinamana kugenda ku FDC ne people power eyo DP Museveni ali very calculative byayogera lulinga ayogera mu parliament mbu tewali DP awatali nze DP nze wesiri tewali DP njagala kukakasa amazima DP teriwo nga Museveni taliwo teriwo mu Buganda DP mwesinga amaanyi tebagezaako kumulanyana n'abalimba nti DP erina amaanyi eri mu Buganda alina abantu abangi be bano wammanga Lord Mayor Elias Lukwago wa DP ali mu government ya people's government n'ambooze mukono tewali kubusabusa alina abantu wamaanyi mukono nawano mu Buganda mulimu abamukkiririzaamu abawera abantu abasika abatwala mu people's government akolokota DP okamala obukamazi okegera tuzaako bampuuga basegona basajja bamaanyi bona bali mu ssuubi olya bakatolu bwama bogera solida naye ba DP kasibante otegera balina abantu naye bonna wano mu centro awali amaanyi ga DP bagakutuddemu bagayingizaawa mu people's government bagiza mu people's government kakati olwo amaanyi ga DP galekera abatulaba bo beesalirewo DP ekyalina omuzinzi ng'abantu baayo ali Masaka asubscribinga ku kibiina ky'abeesigye ate in his words ate akonfesinga DP akamote katula kiki DP ebigere bye bitambula tebiyingira wa Besigye omubiri gwe n'ebigambo bye byawukana okay nzisenga puliriza ebigambo bya President Museveni ne nabiwuliriza ng'agamba nti ekiganye political parties okukula n'okukola mu ggwanga ly'ebeta Uganda byatandikibwa ku nnono nkyamu nti DP yali y'Abaganda Bakatoliki nti UPC yali ya Protestant
kabaka yekka yali abaganda ga protestant ngagamba nti yensonga lwaki mulaba obuvuyo mu politics wa Uganda because ebiina babitandika kunona enfu nti olwaleero luno bwe kiba nti Mao omusajja omukyoli ye president general w'ekibiina kya DP tosuubira baganda kumukiririzaamu 10 era bonna boomenye temuli atali muganda bonna basajja baganda bakitukiriza era mukuru wange Sewuli wa Mutumba Muddu awulira yali owakawempe yabafuga ebisanja bisatu oyo mukuru wange okay yomu kubaali batandise DP Buganda faction ya Buganda kubanga oli adi kulembera DP ayagala bekutule ku mainstream DP bakole faction yabo ya Buganda DP Buganda olwokuba omukyoli kakati kankutwale mu FDC njagala kukulaga obuzibu nti senga akalulu kabeerawo omwezi guno bayinza okwambala engule kyekibuuzo kyo bwe tuyingira FDC kati naawe waliwo obuzibu bw'amaanyi ne Bobi Wine ngenda muzingiramu awo waliwo abantu abaakoowa Dr. Besigye within FDC ne mu FDC n'abali mu DP nabo nga baali bamuwagira n'abali mu UPC nga baali bamuwagira ne mu NRM disappointed okuba tasobodde kuwagira kati bakoowa bagamba nti naye omusajja ono ddala emyaka 20 boogera bingi nze besinaako bwino abamu bamubuusabuusa oba ddala opposition abo ne bamukutukako waliwo abagamba nti ekimala tukuwagidde ebbanga ddene era okomyewo ogwokutaano abo ne bamukutukako baba bakyali awo ne zireeta Bobi Wine bonna ne bagenda ewa Bobi Wine okiwulira kati obuzibu bugenda okujjira wewano Bobi Wine bwamala n'agenda ne Besigye kubanga obubonero bwonna bulaga tagenda mu DP era bamabiike Dr. Abedi Bwanika abaali beesunga balese empologoma balese envubu enogonya mu mazzi olotimba ku ttale bonna basirifu amaanyi gabagwamu nasembayo kubawulira nga balajana bali mu kukolima oyo muntu waffe ffe twamuleeta ffe twatandika ekintu ekyo netujja kukikkiriza tajja kugenda wa Besigye kikigaanyi Bobi Wine projekiti yaffe bonna basirifu Bobi Wine agenda wa Besigye owulira kakati wulira obuzibu obugenda okugira oba ddala bano banayambala engule abakoowa Besigye ne bagenda ewa Bobi Wine nga babadde mu FDC tewali kubuusabuusa abavubuka abasinga bonna ndooza 9 ku 10 Bobi Wine baalina bonna ba Besigye nkiddemu kiddemu bakiwulire bulungi Bobi Wine namungi w'omuntu yenna gwalina yali wa Besigye ne DP ne NRM abatontono naye abavubuka ab'envumulo bonna bali ba Besigye bakoowa Besigye ne baga nti atuyiye katugende n'ono mirundi ena tewali kigenda maaso ne bagenda n'envumulo muvuka munaabwe kaakati Bobi Wine bw'asala eddiiro oba si kusala ddiiro bw'asalawo okuteesa ne Besigye ng'abantu baalina badduka wa Besigye ne bagende wa Bobi Bobi ate n'agamba nti kaŋŋende ewa Besigye akulembere nze mbere vice embaga egenda kunyuma mu ttumbi ekibayita embaga mu ttumbi kibayita ennamusa okutuuka ku nnyumba bagamba kati sooka owulire gundi Bobi Wine talina structure ekyo bwe kiri yesalirawo ekanga bw'alaba nti njagala kukolagana na Besigye agenda bugenzi abantu betabeebuuzaako njagala okulaga embaga mu ttumbi kyebayita embaga mu ttumbi kyebayita embaga okugwa n'ebidaala Bobi Wine bw'asalawo nti kati njagala kukolagana na Besigye talina beebuuzaako kuba talina structure kakati abantu be abaava mu DP nga ne bagenda mu FDC ne bakoowa Besigye nti senga gy'abatwala ne bamujoyininga Bobi Wine n'abali mu FDC ne bakoowa Besigye nti senga gy'abatwala ne badde wa Bobi Wine
kakati Bobi Wine bwaddayo ewa Besigye ne bamala bakola omukago nti Besigye abeere waggulu Bobi Wine abeere wa once abakkiririza mu Bobi Wine tebajja kikkiriza ogenda kunyumirwa embaga mutumbi bajja kusigala nga bahanginga exactly eri bakowayo ate gye badde baddukidde oli addusa ate azze sayiri gye baddu tulina factions bbiri olira mu FDC mulimu abamumatira abamulaba nga katonda waabwe asatu ziri satu esooka era ba Dr. Besigye nga katonda waabwe muzira waabwe okitegeera ate nakakugamba dda nakakusomera mu Bayibuli kali mu ngero za Sulemaani nti omugagga aba n'emikwano mingi n'ensonga baagiwa kubanga alina byagaba tibula nti baddukibwa maawo ne bagenda wa Besigye maawo alina kaki kakati waliwo abamulaba nga katonda abatamuvaako bali mu FDC waliwo abali mu FDC abagamba nti ekimala Besigye awanyewaawo abamu ne bagenda ewa Mugisha Muntu abagenda mu ANT abamu ne bagenda ewa Bobi Wine otegera kakati abokusatu bo bamulabanga mu nanfuusi baga nti tetukumatira bamubuusabuusa abo nabo ne basala ne bagenda wa Bobi Wine kati Bobi Wine bw'abavaamu n'agenda n'abeera wansi okujjako nga yali ku top kijja kukola aba Bobi Wine basigale bonna 10 senga endagaano egamba nti Bobi Wine yali ku top ye president Besigye ajenga vice otegera ate abali mu FDC ndayirira wano maaso ga kamera ekitweza kukikkiriza tebasobola kukkiriza Bobi Wine akulembere Besigye tebasobola kati Bobi Wine bw'atakulembera Besigye n'abeera namba 2 nga Besigye yali ku top abamuwagira bagenda kutukako baga nti Besigye twamukoowa otegera olwo Museveni musanyufu eri asigala akuba bulati Museveni kati yatasina okunywa obushera abadde yabuvaako araba okwekutulako okugenda okubeera wakati awo tokulabanga waliwo abatajja kulonda begati ku 2 miliyoni 20% etalonda eyabivaamu ngera bavulugu ayitiridde n'obutali bwesimbu mu byokulonda waliwo abagamba nti Bobi Wine bwaddewabenajja kalulu kulonda abavubuka bangi nekasanga ti yonna Bobi Wine gye bamuzaala bonna baganyi nti omuntu gwalinamu essuubi aganye okujja kambulira aba FDC kambulira aba DP ne bannayuganda mwena batalonda abavubuka abawagira Bobi Wine kuliko omuwendo ebitundu nga 40 bagamba nti Bobi Wine bw'agenda n'abeera wansi wa Besigye tebagenda kulonda njagala ebitongole byonna muteke mu ssente mukole okunoonyereza lwe mujja okakasa nti basajja bifulindi kafulu research namukoze dda abavubuka ba Bobi Wine bw'amala n'agenda wansi wa Besigye n'atabira ku baloti kiwedde ebitundu kumpi nga 45 tebagenda kulonda bo baagala Bobi Wine. Can this be a deal between people's government and people power nti katukole omukago Bobi Wine abere running mate wa Besigye for this transitional period mu myaka 5 tujugumye ekintu tukikasuka ettale Besigye ajja kikwata emyaka 5 awumule Bobi Wine akyali omutakyayina embava atandikirawo and that be the deal nti katukole for transitional period Besigye ajje achukube nga Bobi Wine amwerekeddeko aga nti ono vice president wange n'ensi yonna ekiwulire nti genda bakulembera emyaka 5 bwenvaako ono yakikwatamu. Can that be a deal because tukirabe Kenya kyakola oyogedde bulungi vunula ekigambo bakiyita radicalism ate banalukalala nalukalala kyali nga kirungi nnyo wano nga si kibi nnyo naye kasakajingiramu nabasuula bomu saagala kitwaleyo banalukalala naye kyandibadde banalukalala lwakuba nti twakyasosietinga nabali abetusizaako bomu bandibadde banalukalala kakati bano banalukalala babadde bavuma Besigye nga bamwogerera ebigambo biyitirivu tebaagala kumanya FDC abali mu people power tebaagala kumanya they are no nonsense people baagala eki Bobi Wine tobabulirayo ekirala kakati Bobi Wine olutambi lukyuse Bobi Wine ekyokubiri okwongera omunnyo ne kamulali mu bbwa Bobi Wine bw'asalawo okugenda akolagane ne Besigye teyabayise mu lukuŋŋaana lwonna mu ggwanga okubeebuuzaako tabibuzeeko nga baani kuba talina chairman wa people power
talina general secretary wa people power, talina abasinga obungi beteekako beparty yavulaga yali mwogezi bw'ateeka ebirango ku radio nti mbeetaaga mu lukuŋŋaana ekkollo bayinza obutajja bajje lwaki tiyabayise birigwa chairman wa FDC yalangirira n'agamba nti ebiri mu nteeseganya ne Bobi Wine tugenda birangirira mu bwangu n'embiro tunatera bifulumya talina Bobi Wine gwebuuzaako kakati abavubuka bo ababadde bamulabanga ye Mesaya Yesu waabwe omununuzi kakikola ekyo ana gavaako babagala Bobi Wine yabeera ku ballot paper wali ku lupapula babala kutiikinga obu ate kankubwire wali abakyala bamatira Bobi Wine mama bwe batambula bakonti taliiko era omeno kwekalakasi kugenda kwenda mu Kampala abantu bagenda kwekalakasa Bobi Wine nga agambye nti sijja nti ate ndi wansi wa Besigye ojja kulaba bagenda biva eri Museveni obushera yagambye babuteekemu n'amatakati abadde akoze Museveni Museveni atandise okugejja era amaanyi ge yafunye agenze Kalamojja recreation agenze Mbale agenze Soga mwemulowooza Museveni musanyufu yafunye n'awanyi kati agatambula abadde anafuye ng'amanyi Bobi Wine amutwala bino byalaba kakati byamuwadde essuubi n'amanya nti banomba mazzi bali so disorganized not so calculative like that man tebali so calculative kakati Bobi Wine timutwale wa Besigye nakyo katukigamba abantu nambe Bobi Wine ayogera nnyo amazima is a realist Bobi Wine ayogera nnyo amazima ekyamazima talina ssente zisobola kunoonya kalulu gwanga capital talina yeetaaga money maker Bayibuli yali ntuufu yagamba nti omugagga bana emikwano mingi Bobi Wine tayinza kgenda mu DP tasobola kuba bali mu bwetaavu bali mubi tayinza genda mu DP eriyo kati omugagga abeera magnet attracting emikwano mingi Bayibuli bwe tugamba kati naye alina kgenda wa Besigye kuba Besigye alina ssente kufuna number 1 bajja kusobola okutambula eggwanga lyonna nga bakozesa ssente za Besigye okutegera number 2 structures is FDC eri wakiriko erina structures yegoberera yokka NRM yegeza ku NRM toyinza kugenda mu muntu namba 4 noleka namba 2 bw'obanga oyagala entebe eri tasobola batumanyi byobala abatamanyi kyabala era oteri asobola kunenya Bobi Wine okwegata ku FDC tosobola so kakati ateekwa buteeka okugendayo naye obuzibu buli awo bugenda okuleeta embaga mu ttumbi enyume nti abantu be abamumatira nga Katonda okutegera olaba bakyala ku social media okwo ku mikolo mu kuziika olaba ku Bobi Wine kakati abavubuka bateekawo n'omubiri senga kyakisoboka n'emmotoka ye senga etambulira ku bbo n'amala talabikako ku ballot paper kiwedde namba 3 ebebagana okwambala engule obukyayi obukambwe obuteerabawo bakiyita batya undoing kigenda kubalemesa kigenda kuzimbulula ekyo kyebazimbye otegera kakati abawagizi ba omubaka Nambozi maawo n'oyimirira ku katuuti n'ogamba nti tuleese eddagala erifuuyira tugenda kufuuyira ebiyenje emmese ebiku n'ensekere zonna mu DP tuziggyemu n'olyokozzaako erinnya lya Nambozi oyo Nambozi yalimu NRM n'akuba abavubuka ba UID n'aliwa n'emmere yaabwe ne Babikke akyali n'enkovu abawagira Nambozi oba bayisizza otya omubaka w'abantu alina maneti y'abantu mu parliament oba bayisizza otya jjukira ebigambo bya Museveni maawo omukyoli abyogerera mu Buganda ewa Nambozi
bwe tubanga ebigambo bya Museveni is anything to go by nti ebibiina byatandikira ku musingi gw'amawanga na ddiini era kwe bikyali tebabalimbanga tebikyukanga kwe bikyali bw'osimbawo Bobi Wine ne Dr. Besigye abakatuliki 9-10 bajja kulonda Bobi Wine kuba mukatu ekimu kwe bikyali kakati Mao ayogera ebigambo ebyo ekibiina kye tamanyi nti kyali ebibiina byabwe byatandikirwa ku misingi egyo ddiini n'amawanga obyogerera mu Buganda Namboze mwalina abawagizi banakuwagira batya abawagira Namboze n'omuyita enkukunyi oba kati yamuyisa enkukunyi n'osooka n'ogereesa eddagala walifunye erigenda okugoba ebiku n'oyatula erinnya enkukunyi kawunkuumi ensekere ebiyenje n'akateko erinnya tugenda gigoba mu DP n'olwokugamba oyo ye Namboze mwami Museveni n'agamba nti bannange gama emu nga tekyammaleyo obusera munyongereyo gama ey'okubiri mutekemu kati n'amata n'obujiko bwa sukaali Museveni abatanya sukaali yatandise okunywa musiikende ku kibumba Museveni abadde sukaali yamuvaako yatandise okunywa tosobola kukola ekyo nze neewunya bana abasajja lwaki mujjamu basajja mu yunivasite basomesa you see now the problem here president kakuwe kano ng'oli musajja muganda togezanga n'osirwala n'ogenda eggulu n'ovumirayo Mao 5 seconds emukiddemu sekitegere fe abategeera abakugu ennyo Katonda bwe yayamba n'atuwa obwongo obusinga ku bw'abalala n'amatu agawulira sisobola genda ggulu n'owalampa Mao nga njagala abakyoli bampagira nzijeko Museveni gwe Omuganda nze Omuganda nga ndi akyoli mu kibuga ekikulu ggulu n'envumirayo Mao mba musiru. So Mao byayogera nga walampa Abaganda nga ali mu Buganda yakola nsobi si nsobi yokka kive agent wa Museveni tula mu kamera ekyogera anoonyeza Museveni kalulu by virtue of his actions and words nyakidifendinga mu kooti ogaye nti Mao okusiza ku bigambo byayogera exactly ng'ali mu Buganda awalampa Abaganda ayagala Abaganda bajjeko Museveni ate nga walampa Abaganda Mukwago n'omuvuma n'ovuma Namboze ng'oli mu Buganda ng'ebibiina byammwe byatandikirwa ku musingi gw'Abaganda manya gwa ddiini n'amawanga wabigattagatta noga nti ansi eri nti Mao muki agent wa Museveni anoonyeza Museveni kalulu si kiruma namu oyo ayinza okubanga maybe Museveni tamusasula naye byayogera biyambako oli biyamba mwami Museveni okwenywereza mu buyinza after 35 years wewombeekeko sirikako kubanga ebigambo ebikuvaamu biwabya abantu bikujjako abantu bikukyayisa mu Buganda region ate oyagala numbers to attain the presidency. Let us look at this situation jinja okukubiramu bw'otunulira embeera nga bweri mu ggwanga buli muntu akakasa nti anyigiriziddwa ekimala yeetaaga enkyukakyuka lwaki abali ku oluvuganya gavumenti bakyalemeddwa okumatiza abantu bali be bagamba nti bali mu mbeera embi nange sometimes bensikiza nti bali mu mbeera embi okubeegattako okukyusa eyo embeera embi gye balimu. What is the problem? Kyekiganya abantu bano okwambala engule abali mu mbeera ebonaabona. A very good student of Masajja Mivule University. Ajajinga nnyo omwana omulungi ku bibuuzo by'abuuza. Tujja kitukako wali eri musaawa eddako nga tujja gendako erugogo olabe bye baabuuziza Museveni kwe tujja okujajingira ddala bano bana. Kaakati ensonga ziri bbiri lwaki ekyo weekiri. Namba emu twali tetunnatuuka kuzannya byabufuzi bya bibiina multi-party politics. Twali tetunnaba. Mwami Museveni tukola bubi n'afuuka n'akyemalira. Singa twali mu nkola ey'omugendo eggwanga n'aliraga enkola ey'amateeka n'alwanyisa enguzi n'akola service delivery. Kwayo bw'ogattako wealth creation Museveni abajja tufuga emyaka 8 nga teri amuwakanya kambiddemu ngaga nti bakuliita twate tunaba kutuuka ku level ya bibiina bya bufuzi. Ebibiina byekolebwa biraga tuli bato tukyali bato
very politically immature. When something happens, bankrupt. We are politically, ideologically bankrupt. Something happens, bankruptcy. Naye tuli bato nnyo tukyabulamu omutindo ogubulamu singa enkola y'omugendo yali all inclusive fair si mu bigambo kubanga bagiteekawo naye nga ya bigambo ng'abali mu kintu balala nnyo fena tuli mu mugendo naye nga mulimu abaana abakiri waggulu nga banjawulo batono nnyo nga mulimu abaana n'ebyana abantu ne banyiga ne baga tugende mu bibiina twetaase otegera buli mbuzi ku nkono yayo singa yatusize bwatyo nga omugendo gulimu obwenkanya nga temuli mu baana na byana n'atuusa services ku bantu amalwaliro masomero biki n'alwanyisa ababbi otegera kubanga abasinga obubbi bantu be abasinga obubbi bantu be beyeerondera n'abateeka mu bifo bantu be otegera n'alwanyisa abantu be otegera naffe tukakasa nti omusajja eggwanga alyagala otegera ensimbi ezo ne zidda mu bantu n'ateekawo wealth creation bonna bagaggawale buli muntu enteekateeka eyamba abaana baffe abavudde mu masomero mu yunivasite bafuna emirimu abavubuka ku byalo abakomye mu P7 biki ani mugambyeko wabeerawo agitation for political parties kubanga twalabanga tunyigirizibwa batugalidde mu kintu ate tusuffocating bagakifunamu bokka buli oxygen liga nti mutute twetaaye naye nga tugenda okwetaaya nga tetunnatuuka ekyokubiri eso actually mu kwetaaya twafaanana ne prodigal son taata the biblical son oyo mpe ebyange ngende mpe musika byange taata n'amugamba nti biibyo mpaka poloti kange nga tonnafa n'agenda mu bbaala n'agenda mu broses n'agula bamalaaya asiba mu hoteri Serena sente n'azimalawo n'atandika okulya n'embizzi nga bwe bali n'afuna omulimu gwa kulabirira mbizzi ate emmere y'embizzi emmere baleesaawo ebyembizzi ate neekwalya ng'asolana mu kiyumba kya mbizzi eyakulira mu lubiri kakati n'ebibiina bwe tuli twagala twetaaye laba ebivuddemu ekyokubiri kyekino ekireesedde embeera eyo ng'ogyeko obuto nti twali tukyali bato namba 2 obubbi bwe bwayinga mu ggwanga nga ne corruption tegambwako teri controlled ensi yonna buli muntu yafuuka mu capitalist anoonya sente buli mwefuka sitakange buli muntu yenna anoonya sente teri muntu anoonya sente ali determined to die awuliriza kintu kyonna kyabatunudde kimukyokka sente maama nkakuwe okanyonyoke bulungi abantu nga bagenda okubba bank baba tebakimanyi nti gavumenti erina amagye erina military police tukufana kuwona bakola ebyobusiru byonna byoyinza okulowoozaako nga mind yaabwe eri centered focused obsessed with money tebamanyi nnyo kira ne politics bwali wa Uganda okufa kuli wano naye bo bagala ti twagala tobabuulira oba tufa tukole ki tufe ye politics wa Uganda temulimu reasoning temulimu politeness temulimu humbleness there is nothing, totally nothing. Alright, oli ku Baba TV ey'obwakyabazinga program Basajja Mivule live nze Hassan Muwanga njaka butala shagenda maso ne president w'abantu Basajja Mivule bwaddene Nsolo Nkambwe. Debate is very interesting, program is very interesting because etuwa wowe tuli na waje tugenda tusiminga live ku Baba TV Uganda, Facebook Baba TV Uganda ne ku Basajja Mivule official. Ali ku Facebook teka comment yo nga twebuuza nti opposition banasobola okwambala engule banasobola okukyusa obukulembeze mu ggwanga nga bo watu w'essuubi oba nedda. Teeka comment ku Facebook tutambuliraawo, sharing a video, liking a pages zombi eya Baba TV Uganda ne Basajja Mivule official. Njatumalize pate sembe ku topic ye nga
tutunulira what would be the solution. Leero singa aba opposition Besigye, Bobi Wine, Mao, Akena, name them etc bazze ewa principal w'abasajja Mivule University mwe basajja Mivule Bwadde n'ensolo committee professor tuzze otubuulire tusaze magezi ki okulaba nga 2021 government ya NRM ekomaawo magezi ki gewande bawadde. Wonderful. Abalonzi nandi bagambye nti muddeyo ku bigambo byenzize mbasomesa okuva ku ntandikwa muteeke abakulembeze bamwe ku nninga temukkiriza kumala gagenda bugenzi kubatiikinga owulira mubabuulire bye mwagala mubeere ba partners bajja kutuka mu gavumenti bafaanane Museveni nga tewali njawulo era mukome mutukabirire ffe bannamawulire mutwogerereko kyenandi bagambye bagambe abakulembeze baabwe abeefuddisa abakkiririza mu Besigye bamugambe abakkiririza mu Bobi Wine bamugambe temutusalirawo muleke tutuule enambooli oba wali ku golf okiregera tulonde bwe twagala atukulembere so mbufunze bano bote bonga abakulembeze okweronda ekitawanya eggwanga lino kyekyo ne Bobi Wine atakitandise abatono okusalira wabantu omanyi abatono nti Bobi Wine tumutya tetusobola kumwogerako olwokuba tumwagala nze kamwogereko ne Bobi Wine naye atandise Museveni bye batukoze asalawo yekka nga teyeebuzizza otegera abantu bakwagala ne bayiwa omubiri gwabwe ku lulwo abamu ne bafa otegera n'abamu ne bafa Bobi Wine osalawo omusazi nga tolina nagwe weebuzizzaako biri gwe ku DC najja n'agenda ku TV n'alangirira tulina we tutuuse ne Bobi Wine bwe tunaba tumaze okubitereeza very soon tugenda kujja tubategeeze Bobi Wine obuwagizi buli mu bantu who made you what you are even before Bobi Wine who made you what you are bali bantu you don't consult them you just make decisions by your own. That's dangerous. Let us look at FDC. We are treading the same path Museveni, Obote and Amin have treaded. Let us look at FDC. Ambassador Birigwa, the chairman, national chairman wa FDC, even before the delegates conference of FDC endorsing the proposal of making a coalition with people power, Boba Chikozi Bonga Wakulembezi. Structures tezili involved. Kicham temetuza ko delegates conference kicham temetuza ko ne nemwe abolu batu mutudde musazo ndi kakati ffe tuli mu kugeraganya na Bobi Wine eno shenyumye opposition yonna enene wa Museveni okuwa solo candidate okukola ebintu bye nga solo candidate nga tere abona pulira bagundi ba ono mwami ba Muhammad Nsereko bana bastika simire ba Fedro Sekikubo Kasimire Sekikubo bananya mwami Museveni kuba dictator within NRM okubeera dictator within NRM nti n'akyemalira mu kibiina kyeye opposition nayo byekolera ddala nti Birigwa ne Besigye mutudde mu musaliddewo FDC ne Birigwa okusooka teyali nayo Besigye yatambula butambuzi n'agenda wa Bobi Wine ate nabo ne bakisanyukira on behalf of FDC Besigye agendayo ekiiko ezisalawo nti Besigye agenda wa Bobi Wine zituulawa minutes ziriwa abantu baagala Bobi Wine FDC Bobi Wine bamwagala why don't you consult them nti abange waliyo omusajja awe empologoma a very good mobilizer we would want to bring him on board do you allow us bamemba mugamba ki otegera ekyo kikyamu era bwe bajjeewo mu basajja Mivule University kino kyengere kubagamba abantu muteeka akazito okubakulembeze bammwe balekerawo okubasalirawo nga mwami Museveni bwatusalirawo emyaka 30 mwami Museveni yennyini asse NRM Museveni mukwate bino byayogera ng'atenze DP yogera ku NRM Museveni bw'ovaawo bw'otunodde bali NRM is dead and stinking nakyo ekyogedde Museveni asse NRM teriiwo watali tewali NRM so kakati nabano
baleme kuddira bibiina kubifulanga ebitaliiwo abalonzi gemanyi gaabwe because FDC Dr. Besigye oli mukwano gwange kutegeeza Dr. Besigye abalonzi gemanyi go nobody knew you twakuwagira kubanga twali tukolema Museveni ne tukuwagira you came from nowhere tetwakumanya Besigye yali yasasula kumuwagira twali tumumanyi okay abaali bamanyidde omumaje baali balala nnyo wagira mu kiseera nga tewalina akumanyi naye nga tulina obwetaavu ndera Bobi Wine bwe yazze Bobi Wine wajjidde mu kiseera nga bannayuganda balina obwetaavu leka kuyisa mu bannayuganda abakwagala batu amaaso n'osaba omusazi bwotyo n'ogenda n'otesa ne Bobi Wine ne Besigye nga tetwebuzizaako kikyamu so okukomya enfuga eriyo bwanaakyemalira tutandikire mu pate zaffe eza position tutandikire mu pate zaffe tulage abantu tufe tuli banjawulo ku Museveni mutuule naffe muyite olukiiko ekkolero Besigye oyimirire wali kale baita structures ne Bobi Wine ayimirire wali mugambe nti bannanga abalonzi baffe ebirango bigambe nti tuyita Besigye ne Bobi Wine bakunga abawagizi baabwe anti nze obulango mumanyi obukola kakati mbawa engeri gyekanayita ati wakalango akanayita abantu okujja ekkololo abalungi abatuuliriza kino kirango kyanjawulo Senkagale wa FDC retired Kano Kiza Besigye ne Senkagale ngaliwo ne Senkagale wa People Power owekitiibwa Robert Kyagulanyi amanyibwa nga Bobi Wine bayita abagoberezi baabwe bonna FDC People Power n'abagaliza eggwanga lino ebirungi okukuŋŋaanira ku kisaawe Kololo mu lukiiko tabamiruka olw'okwebuuza ku balonzi baabwe ku bawagizi baabwe otegera nga tukuŋŋaana olwo nga mutwanjulira nga ye poliisi yebakkiriza anti kale era tulikimanya nti abange twagezaako ne batulemesa katubakiikirire ebiri byanjawulo ekyogezaako ne mugaanibwa n'okugaana obuganyi nga tugezezaako nti Besigye ne Bobi Wine basalawo ko batusalirewo kubanga ekiiko polisi yaziremesa otegera ekyo kirikiro kitegerekeka batutuuka wali nga bagamba ekibayisizza abalungi b'emikwano abawagizi baffe y'ensonga y'omukago ffe ng'aba FDC tulina ekiteeso kino tulowooza nti Bobi Wine twandyegasse mwe mulaba mutya those in favor say aye abalala nga batutubuuza ye Bobi Wine akkiriza twegatte nga Bobi Wine bamuwa akazindaalo mukulaba kwange mwana bakyali bange tweberere nalo omusajja ono mwana nalo tukwatagana naki na mutima mwana nze ndabye nti tusobola okukola omusajja ne tumutwala entya ate naki tutandika kweta birowoozo okutegera naye Museveni weeyo ne mugamba nti muli banjawulo Museveni ogenda kulaba embaga abantu bagenda okwesalamu era mu kino Museveni ne Mugisha Muntu bebagenda okufunamu ababayawukana ku Bobi Wine ne ku FDC bagenda wa Mugisha Muntu olw'obunyiivu oli ku Baba TV ey'Obwakyabazinga program Basajja Mbivule live eyaleero nsufu nnyo eyakagituukako nja kusaba olunaku olw'enkya ku ssaawa 4 ez'ekiro oterere ku TV nga obudde bukyali mwe kasaga gwe bigatage ssaawa 3 agambako nde ku 3 buterevu tujja kwatuyingira repeat oba recap oba replay eya Basajja Mbivule live show ebira buli lwakusatu okuva essaawa 3 paka essaawa 4 n'ekitundu mu studio nze Hassan Muwanga nja Kabutaalo Mutestes era omwanjuzi wa program eno ne president w'abantu Basajja Mbivule Bwadene Nsolo Nkambwe ensonga tugimaze njagala bwe tuvaako mu break tugenda kuyingira ekintu ekirala ekitawukana nnyo nagwe tusoose oluvannyuma lwa Bobi Wine okutandika okusuulirira aba DP block tulina another emerging figure, another prominent personality mu Uganda, Jose Chameleone, Mwami Joseph Mayanja eyeddira omutima naye wuuno atandise okusonga mpola mpola byatandikanga byakusaaga nga bagamba nti Chameleone ayingidde People Power. Tugenda okola aba DP bamwaniveirinze bwe bali ensambe ku Sharing Hall onakulegula yabudde ne mid press conference nayogera ebigambo bikankanya ensi n'eggulu. Wala watu bagamba nti aba DP balese Chameleone nga possible replacement eya Bobi Wine nti kekatanda Bobi Wine ava mu lwatu nagamba nti kati aba DP block mundeke nyeze ne People's Government nyeze ne FDC bana bagenda kuleta Chameleone akompetinge buterevu ne Bobi Wine nga bukibadde nga music nga ba competinga but tuva break njagala otukolere analysis impact eya
Joseph Mayanja aka Jose Chameleone egenda kubirita mu politics wa Uganda because eya Bobi Wine tugifiirinze okuva ku president paka kuwa LC ku kyalo. Chameleone naye tunamufiiringa jatutandikira oli ku Baba TV ewa Kyabazinga program Basajja Mivule live. Let's pause for a break. Tukomawo temvao. Baba TV obusuga bulayire. Oli ku Baba TV eyo Kyabazinga program Basajja Mivule live. Nze Hassan Muwanga njaka Butala. Wewe nyo kubanga otulaba abali ku Facebook to streaming live ku Baba TV Uganda. We are streaming live on Baba TV Uganda ne ku Basajja Mivule official Facebook. Comment, share the video. Tugere masuno kubanga ate tutambuliramu banafu menaba tulaba. Tubagala nnyo abali South Africa, abali mu kirundo kya Bwarabu, Dubai, Oman, Saudi Arabia, abali Bungereza, abali mu America, abali mu Semazinga w'amasengeta ga America. Mwena tubagala nnyo olonyo kubiranga ate mutulaba. Mu studio president w'abantu Basajja Mivule Bwaddene Nsolo Nkambwe wali. Nja kutandikira ku nsonga ya Dr. Chameleone, Dr. Jose Chameleone. Atandise emirimu gye mu butongole mu kibiina kya DP. Impact ye mu opposition enebao before even the opposition nga a block group impact ye mu DP abantu banagifiringa. Nzikiriza Maroko anukula omukuru ono. Bernard Kinobe. Bernard Kinobe yabadde mu kuziika ebuweero nga bali mu kanisa mu kusaba. N'afuluma wabweru nga emmotoka bagitutte naye mukulu Kinobe ate ennamba z'emmotoka tozitaddeeko. Kati tukusaasidde nnyo ekyo kibeerawo. Nalaba mukwano gwange akola mu UN yali afiiriddwa maama we omuto najja okuziika. Twali nsanja awo tuyingira mu kanisa tugenda okufuluma ngemotoka bagitutte nga weeri nenga bagiguddewo ebintu byonna byonna laptop ze biki byonna passport ze biki byonna nga babitutte. So ndowooza mu kiyige ne mubeera mu kuziika wadde mubeera mu nnaku mubeeramu abazze okufunira essanyu mu nnaku yammwe ne mubeera mu kanisa mubeeramu abatazze kusaba nga tebanonye Katonda nga bw'osituka ogenda oli okusembera oba okuwaayo ebirabo ensawo yo genda nayo. Mukulu Bernard nkusaasidde nnyo mumanyi of course mumanyi abatayagala ntegeeze bekikwatako abapoliisi babayambe naye emmotoka tebayinza kuyamba nga tubawulidde ennamba za mmotoka naye kale kiba kizibu bw'oli mukkiriza. Agambye nti nsabira naye nandibadde mukoje nkusindika naye maama n'abasumba gye twandikusindise bakusabire nabo bafuuse ekizibu kamala okunoonyanoonyaayo omulungirungi kale ku kintu kya Chameleone. Chameleone muyimbi alina abamukkiririzaamu bangi ng'omuyimbi. Ekibuzo kiri nti asobola okukyusa abamwagala olw'ennyimba ne bamwagala n'olw'ebyebufuzi nga Bobi Wine bw'akikoze. Kakati nzaawo mulumba ntandise mu university yange okuleta oli akizanye bulungi nnyo abali abawagizi be mu music yabakyusa nefuka political capital. Can abazungu of course bagamba nti what man has done man can do. Can
Chameleon similarly transform that following into political support. That is the challenge. Akati DP ngemwetaaga eyagala okumukozesa bagenzeeko emabega wa Chameleon ne balaba obaddala abantu bakisobola ekyo kikola nga bagala musically bagala politically nga bwali number 1 nti politically asobola okuchallenginga Bobi Wine kubanga katika tugende mu factors Bobi Wine talinayo bintu bingi bimwogeddwako emabegawe okujjako kimu kiri ekyokunywa kye kiyanywanga naye ate Chameleon waliwo bingi bimwogerwako bingi bibadde bimwogerwako omuli n'ekintu ekimu ekyobukyayi obungi abantu kye batayagala okwekukuutiriza ku NRM ono omwana avudde mabega Bobi Wine nga yakyawa NRM n'ebintu byayo era tebageza ne babalimba singa yasooka nayimbako mutubonga naawe nagendawo ku mikolo gy'oginoonya akalulu ate sabalaga nti yabadde tuliyamba lengo oyo naye obuwagizi bw'alina tebwandibaddewo okay. Kati ono yasooka ne yeekoonako eri kiyinza obutakola nnyo kati nkiteeke mu brackets mu region eno eya wakati central wano naddala mu Kampala we bakyawa ennyo NRM Chameleon ayinza obutakola yagamba nti bane eyo lingenze kunoonya kawogo nali ngenze kukola era emirimu gyange nagikola nengimaliriza kati nkomyewo eka anti okusanyusa omuntu kyangu bw'amala okunyiiga okumunyiigulula si kyangu enjawulo eri otegera bwe nkuwaayo bakita kizike nenkuwaayo 5 osanyuka naye bw'onsanga nga ndi mu bbaala ne girlfriend wo n'ekizike kyewampamba si kyakijjukira ekizike wati kyakijjukira ne bwe nyongere wali wasanyukirawo era nebyo yali wampita muganda wange olimbula bazinga ompita na muganda we lwonsanze nga ndi n'omuwala gw'okwana sejja kyantama ekyo ne bwe nkugamba nti omuwala oyo nasoma naye busomi ate nga tuva ku kyalo kimu tusabirana mu kkanisa emu kijja kutwalira emyaka 2 okukkiriza bye nakugamba so gye yeekoona Chameleon wano we bakyawa ennyo mwami Museveni mu central mu Kampala wano alina kukola nnyo alina okumatiza abantu bannaye nti nali nonyeyo sente because si mulundi gumu si mirundi ebiri banakatemba nabembe basikala President Museveni yali ku mwanjo mu luyimba yalimu mu campaign zino ng'anoonya akalulu kati okero takumachoka ati bannaye yero mwejje kati nyambadde green I was a money maker there okujja kugulya zaaliddwa jjo nga kyakola bango okola biri yayinza okukukkiriza amangu ebbali wa Kampala Chameleon yasobola bakolera nga yakutte endongo inagende Rakai alika abafumbya miyaji Chameleon nga yakutte endongo inagende Mubende nayingire bugiswe mama Chameleon nga yakutte endongo inagende Mbale DP aginonyizayo bululu 10 abusika 10 ku 10 asika 10 okay don't underrate him totally nti ali negative oba talina impact yasobola kwongera ku DP sikirizaganya nabagamba bwe batyo Chameleon yasobola okugenda Soroti n'akuba endongo n'abako bakyusa eryabagambye eryabalina endowooza egamba nti twabagambanga nti abasajja ba DP operation wing ya NRM nga muwakana mulaba kati Chameleon abadde mu NRM naye bwagenze mu DP baga nti ekya Chameleon okwegata ku DP is a confirmation nti DP is an opposition wing of NRM baleme kwogera bwe bati maawe yennyini
omanyize nina ebyange byemmanyi ebyomunda naye ate saagala byogera kubanga mwanyinaza ajja kunyiiga kanjogera ebigambo bya maawe yagambye nti Nambooze yali wa NRM otegera nga activist mu NRM era nga takkiriza na ba DP kwetaaya ng'akola nga NRM byekola kati aba FDC bigambo bya maawe naye tali mu DP so nakyo si musango kubanga politics nakufuna numbers numbers nakuzijja eri mu component bo noyingiza eno gyo so Kamili wabanga abadde wa NRM tekiba kivo kuba yasaze eddiiro n'ava mu NRM nayingira mu DP Kabesije bwe yali side eri kati ali eno Mugisha Muntu yali eri kati ali eno n'abalala bantu program emu mwe bye mutya obikudo nze nkubuulire Besigye bye yakola ng'ali mu NRM nga kati baba mbikola naye alajjana kakati abantu siko bafiira etubaleme kyesibako mukubanga yagendako mu people power yagendako mu NRM n'ayimba n'abalala baaliko mu NRM ate amaanyi nnyo n'okusinga ono yagendanga muyimbi waliwo n'abali mu operations ezikuba opposition nga kati nabo opposition otegera maawe yatugambidde ddala nti Nambooze yakuba n'okuba amabike waliwo abalina n'enkovu nagati mabike ono alina n'enkovu nti n'emmere yaffe gye twali tufumbye Nambooze yagiyiwa according to Nobert Mao president we mu kibiina kye kya DP naye Nambooze takukumba bululu mukono ng'opposition so ekyo si kikulu naye okubamatiza wano mu Kampala alina kola nnyo kubanga bano bazuukufu nnyo mu Kampala babuufu naye bali Chameleone asobola okugenda Masindi n'atokosa endongo n'aga nti abange kiwedde ndi mu DP mundabiranga ddala tujja lazima ku bantu 10 abazze ebibiri bigenda ne Chameleone don't underrate him asobola naye obuzibu buli wano mu Central wano basula buziga tebasula kuloba wano mu kibuga wanajja kusanga obuzibu ate nga wali kwagala obwalodi meya kakati obwalodi meya nabo katubwogereko yandikoze nnyo era kidde wali senga teyasooka nayimbako kwekonako eri obwalodi meya adajja kusa abawakisibe Chameleone yali afuse kaluti wano kaluti yennyini nga bana bambalanga ye bogeranga ye bayimbanga ye beyisanga ye buli kyakola nga basaniso kiko omanyi kye bakola gundi hali Haji Nassantege Sebagala seya olwatuula mu ntebe ya Mwalimu Museveni bwati teyasigaza wadde omwana omuto kakati yandikoze bulungi ku Lord Mayor senga teyekonako eri naye akyali nayo emyaka ng'ebiri okwetereza okwongera okunnyonnyola abantu eri nali mukozi nali ngenze kunoonya ssente kweyiiya ng'abalala bakola esenjawulo ekyo ti yagenda mu lwatu waliwo n'abagenda mu nzikiza ate betumanyi so akyalina advantage gy'alina akyalina emyaka 2 ku kifo ky'obwa meeya kukyusa erinnya lye amatiza abantu nti ddala opposition namba 2 senga abadde ajjidde mu kibiina eky'amaanyi abadde ajja kuyitawo naye ekibiina kyaluuzinga amaanyi mu Central ne kisigala Masaka Bukomansimbi kiri bbali eyo ekya DP wano mu kibuga wakati DP okuleeta omuntu n'awangula NRM ne FDC si kyangu wakanye ekyo ntwala mu Serena tukyogereko nga tunywa kacyayi omanyi nabo mikwano gyange saagala basi ensebula nnyo nandibadde nsensebula ombusabusa mu bwino so DP okuleeta omuntu n'awangula obwa meeya wano mu Kampala n'awangula NRM ne FDC strategy tiyabadde embi ey'okuleeta Chameleone alina following naye kaliko ekugambye nti yasooka ne yeekoonako eri kyaleeta obuzibu kati alina olusozi gambalagala
n'abaali bamwagalako nnyimba tebakyamwagalako byabufuzi kuba yalaga ekifaananyi gyagwa abantu bangi baabuuka however much bakyamwagala mu nnyimba naye baabuuka musically politically abamu halfway yabuuka kati alina olusozi gambalagala okulwanyisa NRM kubanga yajeegaanyi misanattuku mu lwatu n'agamba nali mbaagalamu ssente nali mukozi wa ssente n'abeegaana abaali bamulebe mutumonga naawe aba NRM babadde bagenda mu akalulu bwa meya kati baganyize tumanyi waffe omusajja bunyo tumanyi waffe atudduse yali azze tukole mukozi ssente olwamaze okulya ssente za muzeeyi omanye abanyize ennyo NRM yanyize yali azze kulya ssente za muzeeyi munanfuusi musajja munanfuusi nnyo olaba olusozi gambalagala bwalina ate banambozi nabo baseesaamu bagamba omusajja oyo namulebe nambozi gagamba yasiramukako neyegaana ate nagira nti ate mbivuddemu nagenda mu NRM ate kati navaayo ate kati eyo bakomerera emisumaali otegera kakati abandi badde bamwegattako ne bamuyamba okuzimba ekintu bawangule NRM bamukuba misumaali alina olusozi gambalagala lw'amaanyi. Alright, njatumalirize program y'olunaku olwaleero nga twogera ku nteekateeka ya President Museveni jagenda maaso n'okubanga atalaga eggwanga nga asinkana abakulembeze mu kyayita Operation Health Creation Tour. Jo abakulembeze mu districts ezikola Mengo district ey'edda eri gye bayitanga Mengo bamusisinkanye okujjako Kampala ne Wakiso bajja okusinkana olunaku olulala. Mwabadde mu Buyukwe, mwabadde mu Buvuma, mwabadde mu Nakasongola, mwabadde mu Luweero, Kayunga n'endala. President n'apackaging bulungi message ye ey'okugamba abantu nti nga tunagoba obwavu mu ggwanga tulina kusuka kubugoba mu maka gaffe. Naga nti ku mulembe guno ensi zitwala bizungirizi ku planet sindala fe abazadde bakyabika abaana gomasize bambadde emisana nti ekiro tewali masuuka n'obikomola ekigomasi tewali middemu gaga nti tulina okulwana ennyo okulaba nga tujja obwavu mu maka gaffe. N'apackaging ekintu kyekyo n'addaluza kyadde kirungi nnyo omuli okuba nti mulima emmere ey'okulya mulundawo ku nkoko awo ez'amagi mulunda ku byennyanja mulunda ku nte ku mbuzi n'ebisolo ebirala. Kaakati bwe kyatuuse mu kuinterakitinga n'abakulembeze nti bane message mugifunye abantu mugenda bagamba kikyamazeemu amaanyi kubanga nga nabaddeyo ng'ate abakulembeze boogera birala nga president yali ku page 1 bo ate bali ku page 15 kandi neebuuza nti president message gyawo abantu bagifuna mu bulambulukufu bwayo oba nabo banoonya byabwe nga babaga nti naye anoonya bibye. Tuwe ku kifaananyi nga kikiddala page 15 otegeeza okusookera kinasise okulaba kwe kuba nti n'abakulembeze abaatudde ne president nga ababuulira ku ngeri nga abawa message gye babeera batwalira abantu be bakulembera ate bo president betuuse akaseera okuba ebigambo kuva gye bali bayogedde birala. President naffe tuli bubi naffe tuwe ku nte naffe tuwe ku ssente naffe tuwongeze omusaala agati bonna nedda mbagamba mbabuuza mutegedde kye mbagamba kye mugenda okugamba abo abalonda nati what's this. Kaakati kiddayo ku bigambo byentera okugamba abantu nti eggwanga lyafa era bannayuganda mwebereremu si mu byabufuzi byokka naye bulamu bwa bulijjo mwekolerere mu ssaawa ezisoose nakugambye nti Uganda yafuuka y'abakapitalist buli muntu mu capitalist yafuuka sita kange sente. President tuloga nti kange kakira kaife ate logera akagero k'ekisoga ako kange kakira enamboole emanya erugogo omukulembeze yayise abakulembeze b'ebitundu wano mu Buganda n'alekayo Kampala ne Wakiso ajja balaba olulala n'abateekamu enjiri bagitwalira abantu baabwe bafuke ba messengers engeri bababuulira engeri gye bayinza okulwanyisa kubanga yatadde nnyo essira ku kulima ebyennyanja n'agamba nti ebyennyanja osima kidiba kyawo kinnya n'otya ebyennyanja n'osuulamu n'otandika okuliisa myezi mitono nga otandika okutunda otegera ndaga nti ekyo kimu ku ebyo ate birina akatale ebintu ebyangu okukola n'agamba nti mulimu ebyennyanja mulunde enkoko ez'amagi abantu abasuubira kutwala njiri yakujja abantu baabwe mu bwavu abawadde akaseera babeko bye babuuza interactions banyumyemu
president naffe munange naffe tuli bubi tuli bakulembeze naye omusala gwe tufuna ng'abamagombolola beeyogerako bokka president munange wagenda nogaba enteteesa eyo naye kakati naffe abakulembeze tuli bubi ente zituyitako buyisi bagabira abantu ate ffe abakulembeze naffe tetulina naffe senga otulowooza okitegeera kaakati nekikulaga nti buli muntu anoonyeza lubuto lwe mesi gye tuwa abantu nti mwebereremu abantu babulikale biti socially economically mwebereremu mwenoonyesa engeri eziyinza okubayamba nti bano abantu no wanda buli ssente baweebwa abatekojjibba kuba banoonya byabo olaba otuuka w'omukulembeze abakulonda n'otobaako ky'ososootola ew'omukulembeze n'omusaba bye weetaaga kakati omukulembeze bw'akwata ensimbi n'agamba ezo zigende mu disitulikiti ey'ennamuŋŋoona ziba zinaatuuka ezo zinaatuuka ziti olwedde baza okumulaga enjalayo ne bwanika kyali kirungi senga tujja mu buyinza katonda ng'atuwadde mwami Museveni tumuzza ebbali netukikwatamu eyo enkola tugenda kugijjawo oli waba ayambadde yero wadde kale yeebaka teyasoma bulungi naye kasita azukukanaga nti tukkiriza azukuka n'agolola emikono ku kiteeso kyange oyo gwe mba mumpa tugenda gijjawo enkola kyekireese ebizibu bino ebyokuba nti pulezidenti abasisinkanye badde omukisa okugirako temulina na message mu mugambo ku lw'abantu bamwe bamukulembera tuteekwa okuteekawo enkola eyali ku mulembe gwa Obote 1 n'emirembe gya Ssekabaka Muteesa abantu bateekwa okuba nga mu kitundu mu ggombolola eyo ali economically sound nga muntu wansonga wasoma ateekwa okuba nga wansonga yateekwa okubeera mmeeya ebintu bino ebyokuva emakerere butereevu nga nankabirwa mabiike directi mu parliament tuteekwa kubijjawo bateekwa okuba nga balina omukululo nga bantu bansonga ate abananga ekigambo ekyo mukikwate ekigambo kikulu nga muntu wansonga okutegera alina amaka oba amaka abiri oba asatu nga mumwe abasiraamu amaka ge gali stable azimbye amaka amayumba asatu mulimu abakyala be oba abakristaayo mulimu omukyala we abaana basoma alina yiika z'emmwanyi 20 alina ez'ebitooke 10 otegera alina loole zisomba emmwanyi 4 oyasaana okuba MP tayinza butakulaakulanya abantu bali because ye enkulaakulana agirina amanyi ebyakulakulana kino oba kitwandisoose buli ku makya alina ekyuma ky'emmwanyi mwenna ayagala mulime emmwanyi muzirete ku kyuma kye in the end afuna nabwe mugaggawala shared prosperity wonderful tuteekwa kukyusa bukyusa tebagamba nti neggwanga balimpeze ejjo litereeza agabagezi gonna gali munze toyinza kuddira bakulembeze omuntu abadde anywa walagi ku kyalo ku ntaana ku byalo yasima entaana banywa kwete basogola omwenge abayaye bonabona n'abatamiivu ne bamulonda ne bamufuula ow'eggombolola olw'okubasima bulungi nnyo entaana Museveni abayise erugogo agenda kusaba ki abadde asima entaana agenda kusaba ki semwami Museveni ogabye enteteesa eyo n'embaale naye naffe mukama wange naffe tulowoozeeko anoonya kwetereeza ababaka ba palamenti banoonya kwetereeza bangi bagenda bali bubi nakugamba waliwo gwe mannya lyasula mu ddiro lya nnyina mu ntebe za nnyina yeebika gomesi ya nnyina ali mu palamenti nasanze abakyala ate bwe nayogera gye bavudde mujja kumutegeera ne bamuŋŋamba ne baŋŋamba nti tewalimba nabasanze jjo ne bagamba tewalimba ku mikolo agaba 2 koze ekikulu okugaba emitwalo si bwe buvunaanyizibwa bwe naye ye mulowooza ali bulungi nnyo ye ng'omuntu be basoose okuŋŋamba yali mu kayumba ka bisenge si kake nga kapangise ka bisenge 2 abaana alina bana nga basula mu ddiiro atuuka atya mu palamenti n'akolerera mmwe alina kusooka kwetereeza azimba amaka azimbeeza bapangisa agule ettaka teeko faamu
then omyezi omukaaga egisembayo ku kisanja lokabajjuka tali sure oba nadda alina kutereza bulamu bwe n'abaana be ne mukyala we ne bamusuula abafunyeemu mwamulonda ali bubi kakati enkola eyo yerese ekyo nga kikyaliwo ebyo jjabbiwulira nnyo nga basaba okubongeza emisaala otegera ku mulembe gw'Amini ng'alonda mmeeya nga yoyo maka 10 otegera akolera abantu be bano bawolusimbi mpanga otegera emirembe gyali bidandisa lyabo twawali wano mmeeya yali owe Masaka bamutanga Semaganda aya oba alina ebizimbe 10 abo bantu bakolerera abantu ng'omukulembeze abamukulembeze omuntu ng'alina ekyuma ky'enkoko abantu bonna bateekwa okulunda enkoko ne bagaggawala anti amagye ageetaaga yaluse so afuna namwe mufuna kyowayisa kiya prosperity waliwo ensobi nnene tuteekwa kukyusa ekyo abakulembeze b'abantu babalira bafaanana batya abanaku abakusere balunkupe bebajjudde ebifu meya wegindi we Nakaloke meya simanya wakatogoro bali bubi talina wadde akataakamu tumalize program sibula abantu waliwo n'oweggombolola yeyali alina ekibinja ky'ababbi oweggombolola ng'ababbi babe muno mu Wakiso district muno mulimu gundi chairman w'ekyalo babiri ababbi bonna be bamulonda kubanga baprotectinga ne busuge waliyo ekyalo paka nakattebalondanga ssentebe kuba aliko ayamba ababbi okubba buli bakungana okulonda nga lubajja n'amayinja n'emiggo nga basatulula abatuuze mwatu atafaanana n'ono poliisi lwe yajja ng'eyagala okuteekawo eyagala abantu bagifunira akafo ku bataka ku kyalo bagifunira akafo bateekawo ka police post basobole okukuuma ekitundu ekyo ababbi b'ono chairman yaduumira ababbi be bakola effujjo tolirabangako nga buli ayogera bakuba mukubega ne poliisi etunula tetwagala poliisi wano ffe twekuuma poliisi be babbi naye nga ababbi bagamba poliisi babbi bajja okutubba ababbi balumiriza poliisi obubbi olukiiko ne lwabuka nga poliisi tebagisaddeewo sibula batulaba mulonda abantu twetaaga kuteekawo enkola ng'omuntu ateekwa kubeera ng'alina waatuuse nga wansonga nga bw'okiyise ng'alina kyalaga okigera mu bugunjufu waliwo abalina ebintu ng'ate bagwagwa bazibu so n'empisa kikulu background y'omuntu kikulu so balamusiza nga bwe nabalamusiza ku ntandikwa ebyo bigambo byange si bya Baba TV mwebale mwenna abatugoberera abatwagala abatuwabula naye nfundikira n'ebigambo bibiri ekisembyeyo kyemba ntandika nakyo abakulembeze betaaga okulondebwa nga baliko bwe basobola okukolera abantu tulonda abakulembeze nga bannaku nnyo namba 2 nakitandise nakyo abalonzi mugambe abakulembeze bammwe temuddamu kutusalirawo mukole nga bannakenya nga balonda omulamuzi batuula mu kisaawe kya mupiira ne bamukubaganyako ebirowoozo Besigye bwe yagala okwegatta ne Bobi Wine lwaki mubisalirawo eyo mutule Namboole ffe twayagala Bobi Wine ffe gwe twasiima Bobi Wine waba ayingira FDC yeebuziza kwani akolewo gye tuli ne Besigye addeemu FDC tumale okukwatagana tutule mu kisaawe oba Namboole oba Lugogo oba ku Golf Course oba Kololo tulabe nti ani ku bana ababiri twegatte bati twegatta bwe twegatta tuleta Bobi Wine oba tuleta Besigye nesi Besigye ne Bobi Wine okutuula eno mweke magere ne musalawo nze Bobi Wine kanzire wansi Besigye dda waggulu ekyo mugenda kufaana ne Museveni tewali njawulo kale tweyazege munafali ku Baba TV eyo Wakyabazinga program Basajja Mivule live eyalino bweti bwetambudde ejja kuddibwamu olunaku olw'enkya ku ssaawa 4 ez'ekiro oba nnyo kubanga olaba Baba TV tukusaba ogende maaso n'okubanga ogiraba kubanga program ennungi sikyagenda mu maaso nakola Sunday program The Light ejja kuba weeri okuva essaawa 10 mpaka essaawa 12 n'ekitundu naye program nyuvu nnyo ekwata ku nsonga nga bwe zitambula mu ggwanga sigala ng'ogiraba nze Hassan Muwanga Njaka Butaala mbagaliza okubeera bulungi era musibe bulungi sebo webala okutukyalirako mwebale kunkyaza amiina